omukazi yali atusanze olwo eri haliya ekiremuluka nga yenyenya esituka eddawo omukazi yali azze nemulabira mukasaidimira ajja kati mugambe sinatuuka era aliwo Abadde sabadde siyeye, oli atunda amazzi, abakyazi. Kakati ate nawe otandise byakummanyira. Okubeera wano ng'onzirusa, onzizeeri. Kitegeeza olina omusango gwe wassa. Newankubadde nkuyise n'ojjawalo, saagala ate weewuubewo. Okitegedde? Bw'oba munjaga wonna kyoyagala nkubira ki? Ndeka okubira essimu mukama wange. Era mbadde seewulira bulungi, nina ebintu awanya kyova asobodde kujja eyo. Ate nga njagala okwogera naawe. Nga kiyina ebbina? Olirabye? Ogwo gwe bayita omuwaatwa gw'ennyuma ogwo gwe kirina kirina eringa buutu kati sokoleke buutu oyo wali omututeke wuwo Tessa Studios Impacting Generations Switi obulungi bw'obusuzi Mutima gwonza babutunze Kuzudde ngwe wange Onzingide ne zente Kambulire ne mama wange Kuma mumasu agange Tori somya Ene wange, e wange Weto somya Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omutima gwange gwalonda Kali wanu Kakati nakamati Nji madame Mwami wange yadanga mbinkule kokole Omugambe biki? Madame ogeddeko naye ne mugamba nti nno be nkola nabo. Jjukira bampalana. Bagambe bakuwalana. Okwakasa byogera. Nkoze nansobye kuyita wano. Nandikuyitidde eri n'obyogera nga nabo bawulira. Ne mbabuuza. Bwe baba bakuwalana bakuwalanira ki? Ekituufu nabo bakimanyi. Nange simanyi lwaki bampalana. Naye nga nabo bakimanyi nti nabo bampalana. Towaayiriza sika kulimba saa kuwaayiriza naye kati wena sobera ogamba boss Mr. Antali ne mugamba yadda soogana babuuza nti this and this kituufu naye nga tera kituufu anti nange kyenneebuuza lwaki wagambye ye lwaki tewagambye nze kuba kakati bwe mbanga yakugamba nze ali in charge oyina lwaki gw'oba ebiralo bigamba ye ate n'otabigamba nze muyina okulagana ki saakategedde Nankati ye yaze nankakankaka nambuza naye mbuya buzibu ki. Muvaawo buzibu nakamatte. Nange ne mugamba munnaye ne mubuulira nze kye nsuubira nti ekyo bwe kiva. Nze saakukase bulungi kujjamu. Nda madamu. Anyway, kansuubire. Naye ojja kuddamu okole. Naye ebintu by'okuwa mukisha emmere. Ezo laafu zamwe muzijje mu bizinensi. Simanyi nkolagana gye muyina naye akakati joti gyonna ggwe. Ekyokubiri. Guno gwe gusembye owulira nga simanya bampalana, simanya ebikozo bitya, ssente ziyina obbalansinga. Nkati madamu olina okwogerako nabo kuba nange kati nange bansusseeko. Batandikidde okuwankanya ssente. Kitegeeza bajja kunkola ekisingawo ku. Nze ŋŋenda kwogera na buli omu ku lulwe. Ani ayina obuzibu baana bavubuka? Nze mmanyi nnyo abawala abwe basinga okumpa n'abavubuka tebalina nnyo buzibu. Naye banaye. Kansuubire nti toli mu kutemako bannakigambo. Sisobola. Ate nga lwaki nkibatemako nga nkimanyi ogenda genda obakazi ekazi. Ate baagwa bagiwakanira? Ngenda kuba boosa.
Era njagala oba warning n'okuba warning balekeraawo. Naye mpozi n'ekirala newankubadde nkwise n'ojjawano saagala ate weewuubewo. Okitegedde? Bw'oba munjaga wona kyoyagala nkubira ki? Ndeka okubira essimu mukama wange. Era mbadde seewulira bulungi nina ebintu awanya kyova asobodde kujja eyo. Ate nga njagala okwogera naawe. Tulabe kubanga mwami ntale yangambye gw'omu ku bakozi abaluddewo awo gwe gwe yeesiga. Anti y'ensonga lwaki bali bampalana? Why? Kandozanewangenda. Nguwo papa kiki? Entebe ekusiwa w'otudde? Tensiwa naye. Yagala kwebe kale kukuwummulako mangu ddukira enkya nina okukeera ogenda okukola. Tesaagala ntuukere eti. Tyagala otuukereze. Balesaagala ntuukere eti ate ogambe nakamate banaye eva ajjala eti ate yakola kyotejeesa. Nina ate okubikkawo ebizibu ebimu. Kale genda tewali buzibu. Kale neyeyambisaba kunzikiriza okuddamu okukola. Kakati umusajja lwa tagoba eh wa tagoba simayi mtu mulago aligoba chogamba chogamba anyize nyi akana bada kankuje mugongo kati cheki munyizi zoba mwavu omanyi kakati oyo bwafuna ebizibu ne mukazi we atabukira muffe atabukira muffe ne tubanga fa batawanyiza makati ne muloke mazwa no nakume ekena muwichi bidi eh Eneweze zawe bidi erisi je baleta muwichi bidi kila muwichi bidi atakuwa ino sibako ka gasket kan tumalize but we say atina chidawa sendezo musajja sente gwe kati asinze kugamba chinga ayomba motoka na vya sendezo buli jose nenzi kuwa sina sendezo sitakuwa sina sendezo sitakuwa sene nange buli jonzi muwa Nazimu wa choka mumsa abasajja bakuru balimba abasajja bakuru balimba kati ya gambya agala sente mmeka shidi tomasi ne bujoze nkuwa a ngamba ezimu yombye za gamba za tanalaba agale za guys skate mounting shoko byonna ne kisosi yako empyaje mwagula no mugiraga nti mujiguze kume mujifuide ko mufizi birangi kakati kati ya gambya bwatazira banyinza kola ki era kuba kutugo ba kola ki kuba kutugoba abane police waso tusiba nabe tubaba byanjo naye banga abagagga butasima ebanga lye tukakoledde lyonna esente ezo mwezo ogumu gwe zibula gwengo osiba banno ngo mwana wa munno omusa mukomera omwezi gumu gokka tukakoledde sente za myaka ena miramba ndolwa kitakusa soko kwata cha wewe uzo ajja kati mugambe sina tukeda bela aliwo abadde sabadde siyeye oli atonda amasi abachansi kakati ati nawe otandise byakummanyira manyira oyaba kubeera wano ngo nzirusa onzizeri onzizeri sitegeze uno musango gwe wasa sente z'omusajja tewasimbuwa nkupimyemu kide awombadde nkupima wabba sente z'omusajja kiki kakati naye kirala nze ndi munno ndi mukozi munno teweefuula mugagga wange tompimangamu abantu baba n'emitima eminafu omukangirawo n'agwa wali sente sente wo wo mushi girlfriend ya ine bizivu ne muolako endala nensa sulako kalenge njazimwa kumulimu lya sente je waziteekana neka ti wanatuka enda kanike moto kamekange mitwala anagala bisetugamu mitwala anajoka gwe ngawe waziri alulize sanyiga nyogoro akinzo nyigira nyo ako gobadde kinawe yokuba bichi jasure simu yange tumukubira katukolabo tuti oyinayo mekompoleyo Nzimbuwole. Iyo mpoleyo tumuwe oyinaye 10. Nzo mtoro kwemba dena kungwa de Monica Monica ekiraja. Acha mu moto kamu. Oli mbakazi tuli mbizibu bya sento yogera bakazi. Simu yo bajibanja. Esizonga waziwa bakazi. Neshi yo naka manyi. Wewoleye ku simu yange. Oyina ndaga muntu bawola wali wabulu. Genda wewole nendaga muntu. Sijilina na jeewolera kodda. Katikola boti. Emoro kero kanji kulekere ojikanike. Wemalola wa Monica genda ite bawola. Bampeyo kusente we mba bampa njazikuwa ebibyo byonna gwo bado bimaze sino kinako sikuna ngoda nebu za kusuda ni kusima kati gwe sabo yakalo onekere engine namba nze nkaniko olwo kubogena kunewolera sente simaina kwa baba namba Justin subira omanyize ngiri wendi omugezigezi baso okumpola oba tugende fenna
nkogerere yo mbalage nti olimbisibu bya amaanyi nnyo weetaaga ssente. Ate nze alimbisibu. Otugendayo balina baga mazibu gwalina ebizibu. Anja ate bagenda kuwola gwe sinze. Kundaga muntu yo. Nja zizaawo. Onakanika emmotoka ngende nkwewole mbiveeko ze nkole ebyange wa. Okakasa bona agenda bagenda kuwa. Ye madamu. Kasitoma wange. Tomulingiza wange. Gwe. Oyo wange. Nga kiyina ebbina. Olirabye. Ogwo gwe bayita omuwaatwa gw'ennyuma. Ogwo gwe kirina. Kirina eringa butu ya kati sokoleke. Butu. Oyo wali omuntu tekewuwo. Nsobola kitwala ono nsoka nti situba bwenti. Yani erinnya lye. Oyo madamu, nze muyita bwisi madamu. Muyita. Madamu. Ye gwe. Temuyita madamu. Ndi eno. Kati soko kwate nzije. Soko kwate nzije. Kanzije. Kanzije. Mwe mwino bela nga musa sura buli chimuano, ekampala. Nga di nzaka di nga nze mugisha. Nze mugisha mine vemele na bigonza wano. Ane mweno gara jinchuwa ni muka mawa femele asasura. Asasura asasure. Na ye, nze mkula abo kwa angi. Aka kawala uyu nze kubo kanga. Nyezo wanka gara. Si nyiza. Tulimulavu, tukakola mbaga. Nuhu kwa anjula, kekageno fumba ku. Kumbaga. Lindako. Yeah. Oba dochi mani tia kakawala. Omgaga kagala manager wawano. Mani manager afu? Yeah. Bulaba katilabani. Kunze ni manager. Londa kwa mkati wabaka digungaigua kagabida. Ngaiguta tawa kawala. Ngamba. Oinza kawani. Hans. Inzi nkawa manager. Wensu nga ya inamnesi. Lutaya. Akana kabandi uginda kalisi. Emoto kajori konza haku sasura. Oka ote manager. Hinga nze weni mugisha. Soko londezi. Nonda. Kwa tuonsa sula, ebintu nkola, ulikana kumbera nkola, wachi tuonsa sula. Atengo gamba, ugina kumsa sula. Lero gwe, ndozo kalabi weka gende dawe, kandete demere. Na kata ambula, kakole kata. Ino kandeka vita ambuli danze, sigwe. Kuna akawala. Yeah. Kani nzo tungu bewa nukupa manager akagala. Teka sobola. Manager nyini, nso gena ni mugama, tika ganda kange. Nidani kwa mbajino, ngajimu iteno.
Kale. Nere chilo kajja. Kajje. Zebe kwa nanabiva ako. Aa. Kulo kusatu inacho otalama. E chilo. Au mukazi yali atusanzo leo weli haria. E chile mulo kange yenyenya. Esituka edao omukazi yali azze. Ne mulavira mukasaidi mira. Mweko zebintu mweyagadze. Eno garaji yange zino mukisha kwani sabagama mu garaji yange. Just neko ekamba naku. Nena kino kanchi kugambe. Eno Kampala bawalo ina bage na kitono. Ne bage na kitono chichi. Ne bage na kitono. Bagenda kwavuwaza. Ne rutaya, rutaya. Ne uyo no muntu eya kujje bukomansi bina kuleta eno. Uri mularu, uri musiru. Bina bintu bisa obituno bibeeramu. Wanda yuko ngani demewa ngani stage sasole. Gwa kawala toka wa descent. Ninda kawa kagenda koma wechiro kaligo labani nakakodyo kyenkozesa. Nkwate ne sewani yako ne njigali ya mukali akamotoka. Wekajja ne kasindi kamukamono kanange ne neso go mundi go pu ne ndugala ne kamuloko. Ne buseka. Ne bade chimanya ndale nnuma na. Ndale nnuma. Ndale kuluma mpako ndiyo. Bagamba aweleza mukama takowa. Weleza katonda ja kuwe mmere olie. Ze muwele za siko wa. Kale kankole mene mojange. Ye mene. Ne chama zima batu leo nodamo jiga sebi kondo. Ntida muku kwa iso. Jage na ya manageri mu ofisi ya wakuwe milimu. Ado mmanyu wakumu limita kusasula. Choga abienko la sibi manyu. Jira. Monika yuri. Alete de Richard ya mmele. Tomutunu ya nyo. Na umu laba. Aga maguru gaba nyankole. Teri muganda ina maguru wago. Nga shinyirira. Nja lutaye. Nja kukukuboru yi. Siba batu kankole mudoka nzibe kwa nabivako oyogoba ta monika atambula echemisana echeguro nikati au monika na malagwa nyinzo okweba kandi wansina ngeso olobera nga nako chenda olote zeka kubune bulabira mu boku somero betwate ganga abasomesa obutega ko mbumanyi nesi butega ngako kati nyinzo fula no side mira ye nji kunyula kuno nji teka yo wenti ne mulabira no ango kati nga yeda ala basimulaba kobe wano mulaba wenti I'm not sure. I'm going to go to the house. Nzakalo gende omfunira maulira ago agogera na wajabija bwachina akule mali nonja kukusiba kubango oyogera kalabu ka oyogera kalabule wawe muchita kalabule kalebule nakunywa tanti satisa mati zevuga nakachinganza mwana ngumanja ngafunisimo sio kanu boyo kukachupa Mugambi nguwa galango li soba soda cho omanye ya vyo kede na waje liva. Mugambi waluo mota mindo wacho mtege. Nye? Mjakulavu. Sagala vya kujakulavu. Mjakalo chukoleko. Tafayo. Gubli wana janga wane nongo ya choya kwa. Aka sente nja kukuwa. Eso kukoleche mugambi. Guoman. Gubo nasura kufuwa. Ewangi
perfecti amazo gange galamula ngwe itina chuzeni omutima wange gwalonda kali wanu ina miliyoni.